Aneti Nakazibwe nga mutuuze w'e Kakungube mu disitulikiti y'e Mubende yasobeddwa eka ne mu kibira oluvannyuma lw'omwana we ow'emyaka ena okusobezebwako. Ndaba omwana wange nga mulamu. Omwana wange sambaako ng'avaamu musaayi, nali ndaba omwana wange nga mulamu nga talina na buzibu bwonna era nga mulamu. Ebbujje lino okusobezebwako lyali ku ssomero lya Maria Sumputa Primary School erisangibwa e Wabigala e Mityana, era nnyina abasomesa baamukubira ssimu nti omwana we afunye obuzibu. Njagala kuyambibwa, ssomero lyennyini ndivunaane musango balagajjalira omwana wange, ate ne batakoma ekyo ne bakweka n'omuntu eyalepinga omwana wange. Ne bambuzaabuza ne bambuzaabuza ne mbagamba omwana wange alina ekintu kye yayogedde nti Teacher Florence ne Teacher Lydia balina omwana gwe bapanishinze, ye mwana eyamukozeeko obwo obulabe. Omwana nga bwe mubuuza yakoze atya, ng'omwana byonna byonna abyogera ng'agamba twabadde mu ppaaka. Ono yasanga omwana we afubutukamu omusaayi mu bitundu bye ebyekyama era n'atamatira nsonga ezaamuweebwa abasomesa, kwe kusalawo okuddukira ku poliisi y'e Mityana, wabula nga naye agamba teyayambibwa. Ne poliisi y'e Mityana etuvuluga buvuluzi, terina buyambi bwonna bwe yatuwa, teyatuwa foomu zijjuzibwako nti tukebere omwana. Kati awo baatugamba bugambi tulinde abannannyini ssomero bajje. Bwe twabalinda still era bagenda mu ofiisi ya deputy office, ate nga ffe tuli wa Nabwire. Nange nabagoberera, bwe nabagoberera nze bangobera ku mulyango. Yasalawo ensonga ozongerayo ku kitebe kya poliisi e Mubende, era eno omusawo wa poliisi n'akakasa nga ddala omwana we yasobezebwako, nga n'ebizibiti by'engoye ezijjudde omusaayi bikyaliwo. Omwana namusanga mu mbeera mbi nnyo ng'avaamu omusaayi mungi nnyo, era n'engoye ze zonna nzirina. Eno y'ebbaluwa y'omusawo eyamunona ku ssomero ng'aleepingiddwa, nga bo balemeddwa omutwale wa dokita yenna okuba nga afuna obujjanjabi. Poliisi y'e Mubende yamuwadde amagezi ensonga okuzizza ku poliisi y'e Wamala awazzibwa omusango. Bw'atuuse ku poliisi eno abasirikale ne beevumba naye akafubo ke batatukkiriza kwetabamu. Kyokka ne mu kuvaayo poliisi tetuganyizza kwogerako naye era n'emwongerayo. Poliisi era tesobodde kubaako ne kyerambulula ku nsonga eno, so nga n'abakulembeze b'essomero lya Maria Sumputa nabo beeremye okwogerako naffe. Abatuuze bavumiridde ekikolwa kino, wabula nga ye RDC w'e Mityana Yahaya Kakooza asuubizza okuluma n'ogwengulu okulaba ng'omukyala ono afuna obwenkanya n'omwana we. Tosobola kuŋŋamba nti omwana omuto emyaka egyo, kubanga keesi bagikuwadde ne bakugamba nti omwana yakwatiddwa, n'abeera ng'omuzadde olwaleero abonaabona bubonyebonye, naye nga poliisi yandibadde esobola okuvayo n'eyamba. Ndagobera omusango guno paka ku nkomerero okulaba nga omwana ono naye Munnayuganda ng'abalala okulaba ng'afuna obwenkanya. Ate era abo bonna abanaazuulibwa tebabadde mu kikolobero ky'okwagala okubuzaabuza fayiro eno bagenda kukangavvulwa. Ku lunaku lw'omwana wa Afrika olwakakuzibwa ku mikolo gya disitulikiti y'e Mityana, abantu ba bulijjo n'ebitongole ebitakabanira eddembe ly'abaana baavaayo okulumiriza poliisi okubeera ensaale mu kulinnyirira eddembe ly'abaana.